Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Nnamugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Ndi kitangaala mbasindika ekitangaala, ndi kwagala mbasindikira okwagala, ndi bumu mbasindikira obumu, ndi ddembe mbasindikira eddembe, mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe, gwaka sigwakuzikira. Mbalamusizaako ba kika na mwenna abampuliriza mu biti byammwe eb'enjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Nnamugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eb'enjawulo nate ku lw'akadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo ne abweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe, nga Katonda yetengeredde oli wa ddembe okubuza omutima gwo obutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza. Kusaba obisule muguluka weeyongere n'obulamu bwo obikozese okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu. Nga tunakubeera nga tutandika ebbaluwa y'akadde kano okuva eri maama waffe, maama Namugereka mu China amanyikiddwa nga She China. Nsaba tukole ekikkoowe eky'omwoyo ng'oyingiza ekitangaala ekyeru Mukama, ate ng'ofulumya zaabu. Era Mukama, yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya zaabu. Mukama, yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya zaabu. Mukama, yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya zaabu. Mukama, kwata ku mutima gwo, owulirize enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'omwoyo omutukuvu era essabo ly'ettukuvu omwagalwa mw'otudde. Omwagalwa, tewajja wano kubeera ng'okolerera ggulu nedda. Ekikula kye ekyaddala kitudde mu ggulu. Ekyakuleeta wano kwe kusobola okubeera ng'oleeta amazima ku nsi eno, otegere nti yeggwe ekkubo, yeggwe mazima, era yeggwe bulamu, era nga yeggwe omwana owa Katonda omulamu. Eyeerabira obutukuvu obwo n'olowooza nti oli mwonoonyi, gwe kennyini ne weesiba mu kkomera ery'okwefuula omwonoonyi, naye nga mu byaddala oli mutukuvu akadde konna. Abaagalwa, amayengo geeyongedde mangi nnyo, era nga mbasaba mubeere bagumu. Ekitangaala ekiva mu njuba ey'omutima kiringanga welding akubira ddala mu ekitangaala eky'amaanyi, nga newankubadde mu maaso go oyinza obutakiraba, naye obeera okiwulira kubanga kikuba n'ekisannyalaza n'emimwa n'ebitundutundu byo ebyenjawulo bitandika okubeera nga bifuna olusannyalaze. So tewaliwo mutawaana, kubanga twajja wano kufuna omubiri gwe bayita kibirizimu. Twajja tusobole okubeera nga tuyambala omubiri ogw'omuzimu, tusobole okubeera nga tuyambala obusobozi obw'omuzimu gwaffe buli we tuzze tufuulibwa, kubanga eyo general paper gye twajja okusobola okubeera nga twejjukanya n'okubeera nga tugiyingiza oba tujambaza bunyama eri obulamu bwaffe. Abaagalwa, nyongera okubeera nga nkujjukiza, tewaliwo w'ogenda kuwonyezebwa nga tokkiriza nsobi z'obujjajjaabwo mu timelines ez'enjawulo. Bw'obeera nga tokkiriza kubeera ng'osasulira amabanja n'okubeera nga okkiriza nti waliwo ensobi ezaakolebwa mu bujjajjaabwo mu mizimu gy'emingi, tegirina we gisobola kubeera nga giwonyezebwa. Mu ngeri eno tubeere bwetoowaze, kubanga tewaliiwo w'ogenda kutuuka eri Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka nga toyise mu mizimu gy'emingi. So teweeyisaamu maaso, teweesayira musango, naye kkiriza osobole okubeera nga ofeesinga okutya okwo, ofeesinga ekizikiza kyo, kubanga y'engeri yokka gy'ogenda okubeera ng'owonyezebwamu. Kitegera, emisango egyo gyonna olina ogiteekerera gisobole okubeera nga gikuzibwa. Abo ababalimba ne babagamba nti simanyi teweetaaga kuteekerera misango egyo, gigenda kukula gitya? Ginaakulira mu bw'omwoyo, kubanga mu bw'omwoyo gituukiridde. Ekyakuleeta wano kwe kubeera ng'oleeta eggulu ku nsi, ekitegeeza nti emisango egyo n'amayembe go agakutuddemu galina kukuzibwa wano. Temulimbibwalimbibwa abo ababalimba, ababaleetera enkola eziringanga ez'amadiini nti ebintu byangu. Walina okubeerawo ebikolebwa. Kituufu byangu, naye yeffe tubikalubya, kubanga era wobeera ng'otunuulidde ebintu ebisabibwa mu lubaale ebyaddala bibeera cheap, naye ffe abaana b'abantu ffennyini yeffe tukalubiza bannaffe. Oluusi era kijja nga mabanja oba nga bukalubo obwalaamizibwa mu bujjajjaabo lwe baasoba. Lubaale n'agamba nti mujja kutukolera mu bulumi. Mukitegera? Naye ng'amazima wobeera ng'otunuulidde ebintu byonna byangu, lwakuba nti nno omuntu abeera atuddeko amaanyi okuwanga ebintu by'obujjajja ebyo mu bwa sooka oba mu bwa ekitangaala batono nnyo nnyini ddala, batono. Kitegera ensonga lwaki tukola kyonna ekikubirire okulaba nga nga Zuula Obwakatonda bwe tuzimba ekitangaala tusobole okubeera nga tukwasizaako baganda baffe mu nkola ey'okubeera nga tuzzaawo ekitangaala ekyo. Weewaawo ebbaluwa okuva eri maama waffe omutukuvu egenda bweti: mbalamusizaako abaana bange, ndi Namugereka, maama wammwe omutukuvu, maama ow'omutima gwammwe, maama ow'ekisa, maama wammwe, maama wo. Ekibuuzo olunaku olwaleero kiri nti Katonda akaaba? Katonda akaaba? Era ekibuuzo kino nkibabuuza mmwe nti mukaaba baana bange abaagalwa? Tewaliiwo asobola kwawukana na mulala. Muli kitundutundu eky'Obwakatonda ekirina omugaso, ekyo ekyo ekyewanga mu mibiri egirabika. Mu ngeri eno, buli we mukaaba amaziga ag'ennaku, buli we mukaaba amaziga ag'essanyu, buli we mukaaba amaziga ag'obukaawu, buli we mukaaba amaziga ag'enseko, abaagalwa, kiba kitegeeza nti mubeera mukoowodde Katonda. Era ensibuko y'obutukuvu ey'obutonzi bwonna nga ye kwagala, naye akaaba mu ngeri y'emu. Abaagalwa, waliwo ebirungo bingi eby'Obwakatonda ebyo ebiri busukka kkubo w'emibiri gyammwe egy'obwa ssekiriba kya ttaka. Abaagalwa abaana bange, bino byonna birabisibwa mu mpulira ey'amaziga we mukaaba. Mukitegera? Amaziga kirabo, era nga kye kirabo okuva mu mitima gyammwe eri mmwe. Omutima gwange nze maama wammwe okujja eri mmwe. Mwawangibwa musobole okubeera nga mukaaba. Mukitegera? Abaagalwa, wandiba n'ebirowoozo eby'amaziga ebyo ebitudde mu muwaatwa ogw'ebyamagero eri ekikula kyo, kubanga amaziga oluusi gaba gatuddemu ennaku, gaba gatuddemu ebiwoobwe, gaba gatuddemu embeera zonna ezitawoomesa nnakabululu. Nkitegera? Naye amaziga gano gakola nga ekiteekako omutima gw'Obwakatonda okusobola okubeera nga gukujjuza ekisa buli kadde, era nga okwebonga kw'amaziga ago kwe kukuyamba okusobola okubeera nga olongoosa n'okufuna amayengo gano okuva mu kwagala nga gajja eri ggwe. Mukitegera? Era gano mugayite nga amaziga ag'okwagala. Era webeera ng'omaze weebuuze nti kisa akola ki? Kisa anyiinyintira eri ensi yo n'asanga ebifo ebyo ebyetaagisa essuubi, ebyetaagisa okubeera nga bibudaabudibwa, ebyetaagisa okubeera nga bifuna essanyu, ebyetaagisa okubeera nga bifuna eddembe. Ebyo ebituddemu obulumi bw'obujjajja bwammwe mumuzze mutambula nazo nabwo mu mibiri gyammwe egy'obwamukasa, obwo obutuddemu empulizo ezitawoomesa nnakabululu ze muyita emotions mu Lunyaanyimbe. Abaagalwa, amaziga gammwe ge gamu ku miwaatwa egy'essaala yammwe. Era nga njagala mbabuulire abaana bange, temubeerangako mwekka. Ye mutunuulire ensi eyeetoolodde, mwandiba n'empulira ebakaabya ku lw'ebyo ebigenda mu maaso, ku lw'ebiwoobe n'ebikolwa eby'ekko ebigenda mu maaso. Naye buli w'okola ekikolwa eky'okukaaba ku lw'ebyo ebigenda mu maaso, Ofuna amayengo ag'ekisa gajja eri ggwe, kubanga oba otandise okubeera nga ofuna ekisa eky'amaziga g'obwakatonda akutuddemu. Era weebuuze kiki ekibeerawo buli w'oseka n'ofuna amaziga ne gakutulukuka. Era ki ekibeerawo buli w'obeera mu ssanyu n'ofuna amaziga? Abaagalwa, buno butonde bwammwe, era kiba kitegeeza nti mubeera mukwatiddwako amayengo gano ag'olusozi olw'okwagala. Era kiba kiteekako essanyu n'ebyo byonna bye mwetaaga okubeera nga mutambulira mu bulamu obwo obutuddemu obulungi okuzaama, era bingi ne bibayamba okusobola okubeera nga mufuna ekyo kye mwetaaga mu lugendo lwammwe. Abaagalwa, y'engeri gye mwawangibwamu abaana bange, era nga mulina ebirabo eby'amaziga ebibayambako mu mibiri gyammwe nga muli ku ssengendo na ttimba, kubanga tuli ba mukago, muli banywanyi bange, tuli omu, era nga buli kinnoomu aliikiriza munne. Mukitegera? Kino kyetaagisibwa nnyo nnyini ddala okusobola okubeera nga muleeta ekisa n'amaziga gammwe. Abaagalwa, kye mwetaaga kwe kubeera nga muwuliriza ekisa mu mitima gyammwe, kibasoboseza okusobola okubeera nga muteekako eddemeeza ery'ekkubo eryo erituddemu emitendera egy'obwakatonda. Ekisa kyeyongera okubeera nga kyebonga eri obulamu bwammwe. Buli we mufuna embeera oba empulira ebawuliza akazito, ekisa kino kyeyongera okubeera nga kijja eri obulamu bwammwe nga muyita mu maziga gammwe. Kye mwetaaga okukola kusaba, kye mwetaaga kyekisa, amaziga ag'okwagala agava okuva eri Katonda gasobole okubeera nga geebonga okuva eri amayengo gange maama wammwe, era nga buli kiseera ndiwo okulwammwe, kubanga buli kiseera maama akaaba amaziga ag'omuwendo eri abaana be. Abaagalwa, olunaku olwaleero mbaleka n'amaziga ag'essanyu, mbaleka n'amaziga ag'okwagala, era nsaba mutegeere baana bange nti buli kiseera tuli bumu ku lugendo luno. Mbaagaliza olugendo olulungi. Nze maama wammwe Namugereka, atenderezebwa agulumizibwe Okitaffe Tonda ne maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu gwe. Akume.